إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. tugenze ku mas'ala agekumi mu kitabo kino ekyekitiibwa hadhihi da'watuna wa aqidatuna ekya al-allama Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah rahmatan wasi'a. agamba rahimahullah la naktubu في كتاباتنا ولا نلقي في دروسنا ولا نخطب إلا بقرآن أو حديث صالح للحجية ونكره ما يصدر من كثير من الكتاب والواعظين من الأقاصيص الباطلة ومن الأحاديث الضعيفة والموضوعة. نعم تفضل حفظك الله. نعم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيخ أجنا ما ساتولاga enzikiri za ahli sunnati wal jamaa ila dawa ya fujatuna kola agamba Sheikh la naktubu fi kitabatina mutabi afituandika tetuandika mu wala nulqi fi durusina ila madarasa za fite tusomese zamu tetusomesa madarasa za fite wala nakhtubu illa ila tetusoma khutuba okujjako ebyonna mu bitabo byaffe tuandika ne madarasa gaffe gonna ne mu khutabu ze tusoma ezelunaku lw'ejjuma tusoma illa biqur'anin yabujudde mu qur'anin aw hadithin oba hadithi salihin lilhujjiyati ezigwanidde okozesebwa entuufu ennungi. hadisi mu bitabo byaffe byetuwandika tuwandikamu bwensonga gye tuyogandika tugijuliza ne Qur'an oba hadisi ennungi ejulizibwa. wakadhalika mu madarasa gaffe gajjuddemu kukozesa Qur'an ne hadisi ezikirizibwa okukozesebwa. wakadhalika ne khutabu zaffe kutuba zisoma zijide mu Qur'an ahadithi entufu zokozesebwa. wa nakrahu ila tutamwa ma yasduru min kathirin min al-kuttabi ila tutamwa ebisinga obungi ebikolebwa mu bawandiisi b'ebitabo ebikolebwa abawandiisi b'ebitabo wal wa'idhina n'ababuulirizi min al-aqasis al-batilati nga basoma ebyafaayo ebifu tubitamwa. wa min al-ahadisi ad-da'ifati ila tutamwa okubeera nga bakozesa hadisi ennafu wal mawdu'ati n'enjweteke ow'empatike ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. agamba enzikiriza fira dawa yaffe mu bitabo byaffe mu bitabo bya Sheikh bitabo byaffe ahli sunnah wal jamaa ne mu madarasa gaffe ne mu khutabu ze tusoma tujuliza qala Allah qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ate hadisi nga tukozesa ezo ezigwanidde okukozesebwa imma hadithun sahihun oba hadithi imma hadithin sahih ezo kwa hadisi nga tufu au hasan oba nga nnungi naye nga sinnafu oba enjweteke nga sinnafu oba enjweteke. era tutamwa okubeera nga bangi mbawandiisi bawandika bajjuza mu bitabo byabwe ebigambo bugambo ebitaliko nsonga ko byesigamidde mu Qur'an oba mu hadisi entuufu. era tutamwa okubuulira kw'ababuulirizi ababuulirira nga tebalina bigambo kwebulira kubasengamiza Qur'an oba hadisi. wakadhalika n'ebyafaayo ebifu tubitamwa era tubivumirira. wakadhalika n'okwesemesa hadisi ennafu nekiki n'enjweteke. ogatta ku bigambo bya mukadde wange Sheikh Habib hafidhahullah ku mas'ala gano agekumi
wagambidde Sheikh Muqbil hafidhahullah wa rahimahullah la naktubu fi kitabatina wala nulqi fi durusina wala nakhtubu illa biqur'anin aw hadithin salihin lilhujjiyah. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani eyekitiibwa yagaa nti qul innama unzirukum bilwahyi, abantu bagambe nti mazima ddala nze omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa huwa rasulullah, awamu n'ekyo mubaka wani, mubaka wa Allah tabaraka wa taala. Teyalina beetu kwogera byayagadde min tilqa'i nafsihi, la bal yayogeranga ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byamulagidde okwogera, ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byamulagidde okwogera. Qul innama unzirukum bilwahyi, abantu bagambe nti mazima ddala nze tewali kirala kyonna kyembatiisa nakyo okujjako bubaka, okujjako bubaka. Netuyigawo wano nti omuntu takkirizibwa kubeera nga asadara ahkam n'afulumya ennamula ogaana abantu ekintu kyonna okujjako nga abagaana na wahi. Lwaki tetwenda era lwaki twagaanibwa okwenda, lwaki tugaana abantu obwenzi? Anti Allah yagamba wala taqrabu azina. Naam, lwaki tukola kino, lwaki tukola kiri, lwaki abantu tubagaana kino, lwaki tubagaana kiri? Ebyo byonna tubagaana olw'obujulizi obuli mu Qur'an oba obuli mu sunna z'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Eyo yedda'awa yaffe, qala Allah wa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Si istihsanat, kulongoosereza, si kuteebereza, si kufumiitiriza, wabula qala Allah wa qala rasulu sallallahu alayhi wasallam. Era mu ngeri yemu owekitiibwa Allah tabaraka wa taala yalagira abakkiriza idha nudiya lissalati min yaumi ljumuati fas'au ila dhikrillah. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah yajja mu aya eno obujulizi obugamba nti mu khutuba abantu nga bakuŋŋaanye mu jjuma tewali kibakuŋŋaanya kuwulira okujjako adilla za sharia, Qur'an oba sunna z'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Bw'atajja khatibu n'akapapula kabukedde mulimu omutwe ogukwatagana ku mbeera nti ebintu mathala babirinyisizza oba waliwo amateeka ga trafiki aganyiiza, najja n'akapapula kabukedde byengenda khutuba yaffe olwalero ngenda gibasomera mu katabo kano mwenna muwulirize bulungi, bannange eggwanga lyononese, bannange ebintu byononese. Eyo si dhikirillah, eyo si dhikirillah. Nga bye tulaba olwaleero bannabyabufuzi akaseera kano khutabu nga zivudde kujjukiza abantu akhira, wabula ne zifuuka platform zaki za byabufuzi. Ono n'akwata n'awaana gundi ali ku kituuti, naam bannange muganda waffe gundi mumuwe, muganda waffe gundi mugire temuvaamu, bannange ewokutiikinga mumanyiiwo, abakkiriza mwenna bakuŋŋanya ewokutiikinga mumanyiiwo, wolaba akabonero bwekati ng'omanya nti awo otuuse. Bannange ebyo byonna batil, bal wallahi omuntu akkirizibwa mu khutuba efaanaganako bwetyo n'agiraba nga bwetyo bwefaanana okusituka n'atambula n'agenda ewalala, n'asuka n'atambula n'agenda luddawa, n'agenda ewalala. Limaadha? kubanga eyo si khutuba bwekitiibwa mu ddiini yaffe yaki ey'obusiraamu. fas'au ila dhikrillahi, abange mwangwirize mugende eri okujjukirani, okujjukira owekitiibwa Allah tabaraka wa taala. Era mu ngeri yemu mwebyo tujja wano kwe kulaga obukyamu bw'abantu abagenda ku bituuti bonga sitaani yabapakiramu al-ghurur, ghururu okwemanya,
okwewulira okwerabawo nam ne bagenda ne batuuka ku mimbari nga teyafuddeyo wadde kutegeera kikyagenda kusomesa basiraamu n'obujulizi bwakyo mu Qur'an n'obujulizi bwakyo mu sunna z'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Yagamba atya mwana otunze ebintu binkwatirawo ku kituuti ebigambo bijjira dda ku kituuti olumala okuleeta omukaddima ngenda okulaba nga biyiika ng'alabikirwa ng'ali awo ku kiki ku kituuti. Nedda oteekeddwa okutegeera ammaadha takhtub, khutuba ogenda gisoma ku ki, walimaadha ikhtarta hadha almawdhu', lwaki kyolabye okwogerako. Naam, ojja kuva wano ogende mu katundu akabasamize ng'ogenze balaga bukulu bwa kuza kirevu. Naam, nenga akatundu bonna abali awo amasabo gegaliranye emizikiti gaba haji gaba hajati gachi khutuba n'ogimalira kukuza ki ekirevu. Abafu okuza ekirevu si nsonga nkulu, nsonga nkulu tegwande basiraamu kugitegeera, bagwande okugitegeera. Okisalako si zambi mu busiraamu, naye ekitundu kyogenzeemu otaddeyo ebirowoozo okumanya abantu bogenda okwogereramu mbeera ki gye balimu, olyoka omanya khutuba ki gyogenda okubeera ng'obasomera. Kitegereka bulungi. Okuwuliziganya n'abaayo seeka janguuka ewaffe n'oyogerako n'oyo akutwala kiki mbeera ki buzibu ki obusinga okubeera ntuseeka abantu tebasaala. Naam, ene waffe jamaa tewali masjidi eryawo eri mu trading center ne tusaalamu abantu 6. Temuli basiraamu tibakubyeko maduka g'abasabbaani g'abasowedi g'abasula g'abaani gakubyeko awo nawonna. Ng'omanya nti akati awo ahamiya ekyogenda okusomesako ekigwanidde awo kubiriza abantu sala, bali kubiriza abantu okusala esala mu jamaa kyekiri ansabu mu kifo ekyo okusinga ekiki ekirala ekitali ekyo. Wahakadha okutegeera biki byogenda okukola ki byogenda okwogerako mu kifo ekyo. Era mu ngeri yemu ng'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yali atuma Muadh e Yaman, yamanya nti Muadh gyamusindika tamanyiyo, kyava amugamba nti innaka ta'ti qauman ahla kitabin, gyogenda ogenda muba ahlu kitabi, ogenda muba nasara. Fa idha ataitahum bwoba bajjidde bagambe bino. N'amuyigiriza tadarruj, n'amugaana okuva ku shahada ogenda ku sala, babeera baganye okwanukula shahada. Siisirawo ku shahada obeeraawo tovaawo. Lwaki? Okubasomesa eswala nga tebanategeera shahada abathun. Kumala ki? Kumala budde. Oli ku basajja abakafiiri oli mu kubasomesa rukuu ne sujudu nga gwe barakaira gwe basajjadira tebakola ki tebammanyi. Siisirawo. Fa inhum ataa'uka lidhalika, bw'olaba bajanukudde shahada ne baawula Allah subhanahu wa ta'ala fa akhbiruhum, awo nno olyoka obagambe anna allaha qad iftarada alayhim 5 salawat, Allah abalaliseke sala meka esala 5. Bw'olaba bazaanukudde olyoka batwale ku zaka. Wahakadha Nabbi sallallahu alayhi wasallam atuyigiriza engeri gye tutusaamu da'wa eri abantu. Bino byonna omuntu aleke kubeera nga yakhbutu khabta ashwa'i, ali awo kola ki kubutaabutanira mu da'wa. Olina okumanya lwaki nsomesa ekintu kino. Ekitundu kyange kizibu kye kisinga okubeeramu nga nze bampa obwamiri bw'egindi mutawaana kyoguli eno nti omwenge gusogolwa abasiraamu n'abatali basiraamu, gusogolwa abasiraamu n'abatali basiraamu. Manya nti ekintu ekyo olina kisimbako essira nnyo okuzza obwongo bw'abantu okumanya nti omwenge kiri min akbaril munkarat mu ddiini yaffe ey'obusiraamu. Naam, omwenge ensonga yababuutikira, naye ate ku shiriki ate baasukka. Ng'omanya nti omwenge tosooka nagunyigako banga atakola ki, banga atagulaba. Tandikira no ku tawhidi okonako kyosobodde nenga tawhidi akola atya, tawhidi nga atambula. Wahakadha bw'olaba engeri kati ng'odda ku nsonga y'omwenge. Wahakadha walakin kunu rabbaniyin. Naam, rabbaniina be baliwa nga bawulabe bagamba abaallama abantu nga batandike ku masala agali aham nga batwala ku masala amaki amalala agasinga okubeera amakulu ge basookerako. Bwe bagenda nga balunda society yaabwe, ogenda okakkananga yasanga society eri mu kizikiza n'agirunda mpola okutuusa lwagituusa mu kitangaala.
nga maliza ensonga eno wano wennyini nnyini tetusobola kuvaawo nga tetukoonye ku mitawaana emingi gye tulina mu ddaawa yaffe. Sheikh agambye nti tutamu enkola y'abakasaasin ab'obugerogero. Naam, obugerogero obwolaba butambuza eddagala okufa obufi, butunda eddagala omazaawo bakomako bukomi. Gwe bw'otuuka wali ng'oleeta ekyafaayo kyonna ky'oleese ng'okaabiza okwo abantu olumala wabweru wali tulinawo kino, tulinawo empirivu mawiri, tulinawo kino, tulina kino. Wabweru awo lwaki amasaayiri gano tegatambuza bulungi ddagala, okunyola abantu eddiini tegatambuza bulungi ddagala, kati ng'oleeta obwafaayo. So nga mu sharia yaffe ey'obusiraamu hatta omu ne bwayagala sheikh okutambulira ku byafaayo. Naam, mu ddiini yaffe ey'obusiraamu mu Qur'an ne mu sunna z'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam mulimu ebyafaayo bingi ebinywevu by'osobola okusoma ng'amazima nabbi yabireetanga ng'alina omulamu ogutegereka obulungi, by'osobola okubeera ng'osomera abasiraamu. Naye ogenda okakkana ng'omuddu ali ku byafaayo ebitaliiko mutwe naki, ebitaliiko mutwe n'amagulu, wahakadha omutawaana nga gujja. N'olwekyo da'wa yaffe abalungi abakkiriza tugizimbire ku Qur'an, tugizimbire ku sunna. Ate bwe tugamba tugizimbire ku Qur'an, tugizimbire ku Qur'an nga bw'oba ogambye Qur'an ddala ki Qur'an, nga togenda kugamba nti Allah yagamba bahufadhu mukimanye man dha alladhi yata'ala alayya. Eyo aya bahufadhu mugikola mutya? Mugimanyi. Naam, eyo aya bannange gyeri mu Qur'an teriyo mu Qur'an, naye ng'omuwalimu ayimidde mu kamera munyiivu muzibu n'ajuliza ne bahufadhu hajati alayisa enakatoogo amatille ddala nti eyo aya yaki aya Qur'an, naye nga aya teriiko. Allah nawuzikaga nti qad ghafartu lahu wa ahbabtu amalak. Naam, ayogera ku hadithi, asoma hadithi jayise ki jayise aya ate n'agisimbako amannyo omuntu alowoleze ddala nti kiki, alowoleze ddala nti nno eyo aya y'owekitiibwa Allah tabaraka wa taala. Kiva kuki? Kubeera nga bidaatun muzjad, ensako ntono, entanda ntono, ate otambuza mutwe gwo oyaga kutuula wali kamera zikutunulemu nobeera tokyajjukira. Kigambo kya Hasan al-Basri ogiyita hadithi ya nabbi, hadithi ya nabbi ogiyita aya Qur'ani, wahakadha nobeera nga takhbutu khabuta ashwaiya. Ate nno munnange bwobeera nga obwamawale bugenze bulinnya eddaala ye Allah enkola ye kaseeno mu kyama, bakubulirayo tokola otya, toyagala kuwulira, kyokola ng'ogenda kamera ennene ng'olyoka owemulira okwo Allah ng'akwolesa eri ensi nti nno daawayo teriimu kalungi. N'olwekyo barakallahu fiikum, tubeere abaddu abatambuliza daawa yaffe ku musingi gwa kitaabu wa sunna ala fahmi salafi al umma. Qur'an mutujja irimu yaffe wa sunna ahadithi z'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ate hadithi entuufu, hadithi entuufu, leka kubeeranga n'okwata ahadithi sahihaini eryawo yonna n'ogiyitako obuliddwamu omusomo. Naam, Bukhari ne Muslim temuli musomo, hadithi entuufu zonna ezirimu mu sunan n'oziyitako, era n'ogenda eyo mu kiwonvu n'olyoka wakankulayo hadithi enjiye n'ogizimbirako amawidha, n'ogizimbirako omusomo, n'ogamba nti ono Bukhari yamukolaki, ono Muslim yamukolaki, ono gundi yamukola, okubeera nga ebintu bye abitambuliza ku ahadithi ne qasas enjiye, n'ava okubeera nga atambulye ku bulungamu bw'abalongoofu balina okutambula. Kati ono Sheikh Muqbil akubulya daawa yaffe, daawa y'omusalafu ekoola bantu ng'esinzira mu Qur'an, ekoola bantu ng'esinzira mu sunna, ekoola bantu ng'esinzira ku ngotegeera y'abalongoofu abaatukulembera. Bwetu bwe tunnyonnyola ebintu ebyo, oyo yenna atambuliza daawa ye ku mbeera eyo, yoyo daa'i ali ku nkola entuufu ey'abaatukulembera abalongoofu. Ja'alani llahu wa iyyakum min haula. Saba Allah nammwe abeere nga tuteeka mwabo. Naam Sheikh Uthmani azona ku muzindalo. Naam Sheikh. Abazzeeko kabatuuseko ko mu ggwanga ne Yamani tukirabyeko nnyo ku bakhutaba. Mu butuufu bateeka amaanyi mu kukwata nusus.
era sheikh yenna agenda okujja mathalan musomo gyabwe gijjuddemu obujulizi bateeka nnyo amaanyi kukwata obujulizi. So nenzijukira ekigambo kya sheikh Abu Sulaiman al-Bayhani bera yawandika ekitabo kye ekiyitibwa al-Khatib an-Najih. Yaleeta ensonga eyo, yaleeta ensonga nga ssatu ezi ali ku mulamwa. Naleeta ensonga ssatu ezitibwa muqawwa ezikawwama al-Khatib okubeera nga ali Najih. Nengi yasookerako eyo okubeera nti ateekeddwa okuba nga alinayo hasira zaba akutte mu nusus kuba Qur'ani agikwate kugamba omuntu aleete ababeere nga agenda okusomesa omusomo okuba guliko ayat azetegereza n'ozinyweza n'ozikwata obulungi wakadhalika ne ahadith. Kati nga nyagadde gateeza ensonga bbiri nti abatuuseeko mu ggwanga lino tukirabye. Kati sheikh bwe kunsonga ensonga y'okubijjaga okwongerezaako bwe yatuuka ku nsonga ya okuba ensonga ey'okubiri mu nsonga ezinyweza khatibu omulungi ali ku mulamwa yagamba ma'rifatu hajatul khatab kikulu nnyo. Naye naawe ensonga naga nti bw'otuuka awantu nga tomanyi kikyoko abantu bano bali badde beetaaga nsonga ki, nagamba nti somesa ebintu ebiri kwegamba ebigatta, kwegamba ebintu ebibira nga abasiraamu bonna bikola ki babyetaaga. agamba rahimahullah wa huwa shaykhu Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i agamba nti la nukaffiru musliman bidhanbin illa shirk billah aw tarka as-salah aw ar-ridda a'adhana Allah wa iyyakum min dhalik. Naam. Agamba Sheikh waffe rahimahullah nti la nukaffiru musliman fe ba ahli sunnati wal jamaa tetukafuwaza muslimu yenna bidhambin oluzambi lyabakoze kubanga yesizikiza fe ahli sunnati wal jamaa okujjako bwabanga agudde mushiriki yetu mukafalizaawo oba alese swala kubanga obujulizi bwajjanga bukakasa nti omuntu aleke swala akafala aw irridda obanga akoze ekintu kyonna ekimujja mu busiraamu a'adhana Allahu butsaba Allah tutase fenna namwe wa iyyakum min dhalik. Nolekyo tefe ba ahli sunnah wal jamaa tetukafaza musiraamu lwa zambi kujjako zambi tukafalizako then the zambi ya shiriki oba okoleka swala oba kola ekikola kyonna kijjo mutu mu busiraamu. Naam. Ensonga eno ngeera gwe tuvudde mabega nga tugikoonako nti abasiraamu mubeeramu ba'usa. Eddiini y'abasiraamu abantu balimu emitendera mu kugondera Allah tabaraka wa ta'ala. Ekintu kino omusiraamu olina okubeera munnange ng'okimanyi era ng'okiwulira muli kikubukale. Bwe kikulema okukubukala yegimu ku mitawaana egyatawaanya ba khawariji ne bawunzika nga dhullaalu nga basajja baki nga basajja babuze. Okubeera nga kikubukala nti abasiraamu abasiramukira Allah obusiraamu obw'amazima balimu emitendera mu kugondera Allah tabaraka wa ta'ala. Lwaki tugambye obusiraamu okusiramuka okw'amazima? Amazima beewaayo eri tawhidi ddala nga bamwagala era nga bamuwulira ne bawula omutonzi waabwe Allah tabaraka wa ta'ala. Naye mu kugondera Allah tabaraka wa ta'ala tebenkanankana ng'era embeera yaabwe bwetagenda kubeera nga efaanagana yawma alqiyama kadhalika embeera yaabwe tefaanagana ku duniya. Allah yagamba walikullin darajatun mimma amilu. Ku lunaku lw'enkomerero buli muntu agenda kufuna empeera n'amadaala okusinziira ku kaweefubeewe n'obunyiikivu bwe mu kulongoosa n'okukola emirimu egimusembeza eri Allah subhanahu wa ta'ala.
kitegereka. Kakati ku dunia kuno abantu basobola okubeera aboonoonifu, yani omuntu asobola okubeera omwonoonifu twagamba nekituuka ku ddaala ng'afaanananga bw'olaba ettaala y'omukono, ettaala yaki? Ettaala y'omukono mugimanyi? Ebintu bikyuse nnyo. Seeka Habibu bwe yaŋŋambye nti abantu abakyalina n'amataala g'emikono batono, zino ez'ebirawuli, ettaala z'emikono ez'ebirawuli ezo. Kaakati amafuta oluusi gagiggwamu, olutambi ne lutandika okujja lwokka nga telulina buwagizi bw'amafuta eri wansi. Kiki lukola? Nga lutandika okwekosa. Lugenda lunafuwa, lweyokya okutuusa lutuuka ku ddaala ng'ettaala eyo egenda kuzikira. Egenda kola ki? Egenda kuzikira. Omuliro ogubadde ogwa kyenvu ne kafuuka ka bbulu, ng'omuntu ali mita nga 10 ayinza obutamanya nti ettaala eyo ekyayaka. Kitegereka? Naye ng'agisemberedde bw'ati bw'agyetegereza, ettaala ekyakola etya? Ekyalimu akaki? Tennakola etya? Tennazikira. Kati waliwo abakkiriza nga imaani yaabwe eri ku mbeera eyo. Igwe nga bw'omutunuulira bw'oti onoonya ekisigadde ku imaani ye, mu maaso go amangu nga tokola ki? Nga tokiraba. Yasibye enviiri, yatadde yalinga ikkutu, yani woolaba ba mujirimu w'omulaba. Oyinza okuba nga muyimbi, ayinza okuba nga bamalaaya abeetunda ku nguudo, n'abantu abalala balina agaze agayitirivu. Ne tugenda okumuwulira bwe tugeera erinnya lye akyeyita Sabbaani. Taib. Bwe tunoonya ekintu kye tusobola okuyimirirako nga hujja wakati waffe ne Allah, oga nti omusajja ono mukafiiri, tetukiraba. Mungoberera bulungi? Tetulina kye tusobola ga nti kiikino ya Allah omusajja hatha rajul kafir, olwakino nakiri. Wabula tulaba embeera y'amazima nga yennyamiza mu buli direction. Yennyamiza. Tukola tutya? Tumulamulako obukafiiri? Kwanukula nti nedda. Natawakafu fiihi. Tusigala omuntu oyo nga tumulese ku kikolo kye. Sabbaani omusiraamu omwonoonefu. Sabbaani omusiraamu. Kino ekisembe ekiwulire bulungi. Omuki? Omwonoonefu. Lwaki kikulu nnyo kiwulira kino? Kubanga bamunharifuuna naako tebaagala kabeereko nti omwonoonefu. Tomanya attaqwa haahuna. Tomanya eno ayinza okuba akubyeko ebirumbi bya taqwa eno muki? Mu mutima. Wadde nga bw'atyo kungulu yenna ajjudde alfujuru walfusuuqu walmaasi n'embeera zonna ezifaanaganako bwe zityo. Nedda. Amma alfusuuq fahuwa fasiqun. Era abafaanaganako bwe batyo bawulaba bayita batya? Alfasiq almilli. Musajja mwonoonefu naye ali mu milla yaffe yaki? Ali mu milla yaffe ey'obusiraamu. Amazima kino mukiwulire. Omuntu atuuka ku mbeera efaanaganako bw'eti ebiseera ebisinga aba n'agantu agamujja mu busiraamu. Ali ku mbeera bw'ati imma yani agagambo gamukola oba ebira ebifaanako bwe bityo. Naye ffe tetukaafuwaza muntu biduuni hujja qati'a ya'dhiruna Allahu subhanahu wa ta'ala biha yawm al-qiyamah. Tetulamula ku muntu bukafiiri nga tetulina bujulizi bulikkiriya Allah bwagenda tusonyiwa nabwo ku lunaku lw'enkomerero. Kireka bulungi? N'olwekyo embeera y'abakkiriza aboononefu omusiraamu ateekeddwa okugimanya, ddayi ateekeddwa okukola atya? Okugimanya. Kati obyali afaanaganako bw'atyo. Tumusiŋŋaana mu ahadithi za shafaa nga abantu batuuka n'okugamba nti akhraja Allahu subhanahu wa ta'ala minan naari rijalan lam ya'malu khayran qat. Abakkiriza batuuka bagaye n'okugamba Allah afulumizza abantu mu muliro nga tebalina kalungi konna ke baakola ki? Ke baakola. Eyo embeera ekulaga nti baalina eddaala, baalina ya embeera imaani teyazikira wadde yali ala washaki. Yatuuka yali ku ndeboolebo. Yali eri kuki? Ku lusalosalo ng'enaatera kuzikira. Naye waafatuhumul maniya okufa ne kubatwala
nga iman tennakola etya tennazikira. Kati abakkiriza bagenda okubalaba nga Allah abajje mu muliro kati ne Sabbani naye alutonze ne gundi alutonze. Allah afulumiza abantu mu muliro lam ya'malu khairan qat. Kakati man kana fawqa haula'i min babi aula, atali mwaka rungi ko kusinga abo min babi aula. Wa man kana fawqa min babi aula, atali mwaka rungi akasinga kwabo era muri omuntu gyakoma okubaka akeyolese ku Busiramu akeyolese gyakoma okubeera nga oli wala n'omukaafuwaza. Bw'abanga oli gwe tuganya okukaafuwaza lwakutya buti nti tetulina kye tugenda gamba Allah nenge embeera emwetolodde mwebulungudde na waggulu wansi buli olaba mu butuufu Obusiraamu alinganga yabutedda nini tusikanga twekesa okugamba nti nomuki mukafiiri. Kati atayinako akeeyoleseeko mimbabi awulo okubeera nti ate oli wala nnyo okumukaafuwaza. Wahakadha ate Omusiraamu okubeera nti yeerekeddeko ddala Obusiraamu ne n'abaako ekikolobero oba ensobi gyaguddemu nga si bukafiiri, ate era mimbabi awula. Bituga mimbabi awula kitegeeza ki? In the first place okuba nti ate tokola ki? Tomukaafuwaza. Wahakadha. Nolwekyo la nukaffiru musliman bidhambin, kikyategeeza wano sheekhi ezzambi eritali mu mazambi agakaafuwaza. Kakati wano olw'okuba ensonga eno abasajja ababuze bajagala nnyo, naam kikulu nnyo okudda ku saidi endala nti singa omuntu obukafiiri bweyoleka kuye, naam obukafiiri bweyoleka kuye, mithal ekyokulabirako omusajja tumukakasa agenda mu masabo, obulamu bwe bwa ssabo si byambu, birina ku ddala n'omukatuli kyamumanyi, naam naye munnange yaliko omutabuliiki ekirevu nga kiwanvu wakisambya amaviivi teyakisalako, n'ava ku buluŋŋamu obwo n'asigala nga atambulira ku shiriki, n'adda ku shiriki, ekirevu nga yakikuuma mungoberera, n'entalabuusi teyagivaako kweri ku mutwe nywevu. Ojula kulowooza nti buli omulaba oba ali ku lubimbi entalabuusi kweri oba ali entalabuusi kweri n'emusensebukira ku mutwe tagijjaako ekirevu kwekiri. Yani bw'omutunuulira ekifaananyi kya Busiraamu naye nga tuli bamatifu nti yafuuka munnamasabo. Naam tetugamba temukaafuwaza bakkiriza, okaafuwaza ati omuntu alina ekirevu ekisambisibwa amaviivi kiri eno wansi kigira kyekulukuunya ku bisambi. Nedda munnange kasita akola shiriki tugamba nti mukafiiri. Ne tuyigawo ki? Nga Allah bwe yatugaana okufulumya mbukkiriza omuntu nga tetulina hujja, era mu ngeri y'emu tetukkirizibwa mu ddiini yaffe kukakaatika mukafiiri muyo. Kitegereka bulungi? Kukakaatika mukafiiri muki? Muyo. Musajja alina amasabo gali kiriya. Tali wana abantu waliwo asibulira abasibi okujja ko haji kikongoliro yeka yasibulira abasibi abasigadde bonna abagaga tebaliko tebaga bali kusigala haji yeka yasibulira abasibi ata amasabo ani yalagira owamasabo okusibulira abasibi mu ddiini yani asibulira owamasabo nga okusibulira abasibi ibada era nga kimufuula omusiraamu. Naam ddiini yani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nedda. Omusajja tumanya avume eddiini agijeja naye entalabuusi temuva ku mutwe, eddiini agijeja. Naam Obusiraamu abujolonga abulwanyisa ababuliko abajolonga, si kujolonga kuno okukoma obukomi ku mbeera y'abannabida okuli wabula okuyita nawo n'olabira ddala nti eddiini tagiwa kiki ng'omu ku basajja ennateetaawo nawangaaliranga ku niraano naye n'agenda n'akola hijja, bwe yakomawo n'akola shukuru. Abantu bakole batya? Bakuŋŋaane bamwebalizeeko olugendo lw'e Makka. Olwabaka akazindaalo bw'ateka bannange kyenjize e Makka tukume ebyobuwangwa byaffe. Tukume ebyobuwangwa, abasajja bakuuma ebyobuwangwa. Naffe tukume ebyaki? Tetusuula bintu byaffe. Tetusuula kino, tetusuula kiri. Naye ng'oyo emmotoka gye baamuleddemu okuva ku kisaawe ebadde embikkule waggulu ng'alina akatambaala akeeru. Agenda awubira abeeno n'awubira abeeri, emmaaso waliyo kalifa n'emabega waliyo kalifa,
batambula olwatuuse wali ku kidaala bataddewo ne kateepu akagoye mamwa makansi asale akaguwa ava Makka mamuteekawo ne mamuterayo ennyonjo ya mifaliso 8 atudde waggulu bakalifa beetala emiceere erijegira abasajja beerippye ku mirawo emiceere gitambula eri mu lusuku wahakadha ekiki tuli ku haji omukafiri awedde emiki omukafiri awedde emirimu aze kubiriza abantu byabuwangwa olidde bulungi munnange n'olwekyo abo tetukkiriza bateeka mu ddiini yaffe ey'obusiraamu mbukubanga beeyoleseeko obuki obusiraamu bufaanako bwe buti. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى الحمد لله رب العالمين.